Zigenzo kwela sawa nyezo kumacha goluna kuruwa liru. Owechitibo Mathasi Mpuuga Nsamba kono Commissioner of Parliament. Abada tuse ku Radio CBS. Irata nisena kulambula lwacho luchiko lufuga. Emirimu gya Parliament lwasalawo okumuwa obukadde bitaano ng'akasiimo olw'obuweereza obulungi mu kifo kyakulira oludda oluvuganya gavumenti gyeweerezaamu gye buvuddeko. Bw'obeera nga gwe sekandi nga waliko sipiika w'ekitiibwa sekandi oluvannyuma lwa myaka etaano bakwemonoka kapyata, bakuwa ensimbi ezirabirira ewaka, bakuwa abakozi, bakuwa abakuumi okutuusa mukama lw'akunnyula n'akujja mu nsi. Bw'obeera Prime Minister chechim ninga bebuza ndi leader opposition wachiri a one of payment inega nat obulyaza amanyi bwa kikacho omuntu akolya kuleveyo ajikolya kulevo ya Prime Minister ekibina akyanga bichifuna sente ezokukola emirimu z'ekibina singuzi tuzisa mu Parliament. So ebyo ebintu sibizibu kutegeera. Mpuuga agamba nti yadde sente zakkanyizibwako kumuwebwa n'okutuusa kati tazifunanga ola mwetegefu okuzikozesa kubanga asanidde olw'obuweereza obulungi mu kifo kyakulira oludda oluvuganya gavumenti kye yaweerezaamu. Sente nzirinze. Tonazifuna. Nzirinze era kwota eno mbadde nize first installment. Ninze installment yange esooka kubanga nagwanira okuwebwa akasimako. Ku nsonga z'okulekulira obwa komishona nga Kyagulanyi bwe yamusabye, Mpuuga agamba nti tewabadde okugoberera mateeka nga n'olw'ensonga eyakyali Commissioner of Parliament. Abaakola amateeka agafuga Parliament ekyo tebaakiwa mukulembeze wa kibiina kyenna. N'olwekyo tebatalina bwakigendamu, talina buyinza bumukkiriza kukwata nsonga nga bw'asanze. Era Kyagulanyi y'omu pulezidenti wange era ayina obuyinza n'obudde n'amagezi agalina agategere n'atagoba ne bwabango bye ate n'amanyi enkwata y'ensonga. Mpuuga agamba nti mu kibiina kyabwe kya NUP mulimu akabondo k'abantu abalwanyisa abakulembeze era bazze bamulwanyisa okuviira ddala lwe yalondebwa ku kifo kyakulira oludda oluvuganya gavumenti era yagenze okukivaako ng'embeera eno ekyaliwo. Nze muntu alwawo okuvaayo okwogera ku nsonga ngeze. Era ne bw'olabanga ebbanga lyonna nnumbibwa, nvumibwa, nti obolebwa, mbyesonyiwa. Ne mu Paalamenti gye mbadde bannange nga bansika ebirenge nsirika kubanga mba mmanyi nti waliwo ensonga ennene esinga ku nze ey'okuggusa. Ensonga ennene eyo gyensoosowaza. Mpuuga agamba nti ebimu ku bisinze okutabula ekibiina be bantu abasusse okulengeza abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo. Kyagamba nti okuvaayo okubagambako kye kimu ku bimuviiriddeko embeera gy'alimu mu kiseera kino. Kwe kuvuma n'okutyoboola abantu, kwe kuyisaamu abantu amaaso n'okujerega abantu. Tutudde enfunda eziwera era emirundi gimu ntudde ne pulezidenti wange nga mutegeeza ku nsonga ze ndowooza nti zitukakkanya era tezitugattako ng'ekibiina. Ono ategeezezza nti awatali kugamba ku bantu bavvoola bakulembeze kyandisuula ekibiina kyabwe mu buzibu. Tubadde wano nga abantu abeeyita aba Nuupu basaako n'obukofiira bwaffe obumyufu bubereti obw'ebyafaayo ne batyoboola abakulembeze mu Buganda naddala kubanga ekibiina ekitalina we kisimbye mulandira era owoosimbye ekijanjaalo. Bw'ofuna amaanyi g'ebyobufuzi nga kutuma ebintu bingi era nkigamba pulezidenti wange bulijjo, pulezidenti olina obuyinza obuteekawo ennono ya discipline mu kibiina. Tuke kwogerwako nga ekibiina ky'abayaaye. Mpuuga ategeezezza nti yadde okusoomoozebwa we kuli wakusigala ku mulamwa ogw'okwongera okuzimba abakulembeze mu kibiina mu kiseera nga kyetegekera akalulu ka 2026. Ndi mu kutereeza n'okuwa. Tuli mu kwawula entambula ya NUP etambulenga kibiina kya ggwanga ng'okuva ezzombo okutuuka ekisolo osobola okugyayo omukulembeze nga wa NUP ne yeetaba n'Mpuuga ava e Buddu ne batiisa ku nsonga z'eggwanga n'ensonga z'ekibiina. Era mukola omulimu ogwo ekibiina nakiwa ababaka 5-5 akiwakanya agambe nti ekyo nedda. Ebibiina by'obufuzi eby'enjawulo bizze bigwamu nnabe aviiriddeko n'okwabulukukamu era gye biggweredde nga bivuddemu ebiwayi ekireese nga kyawuddeyawuddemu mu bawagizi baabyo.